Esawa zino wenjogerera amaziga geyolese owali mu nkambi y'omukulu Muhoozi Kainerugaba oluvannyuma lw'okuba nti ekibanja kye ekya Twitter omukulu bwe bwakedde olunaku olwaleero n'agendayo nga bulijjo kubanga ffenna tumumanyi nti ono omukulu tasobola kubeerawo nga tayina kibanja kya Twitter kubanga buli kimu akiwandiika sayidi eyo ne kiryoka kibuna ensi yonna omukulu ono Muhoozi Kainerugaba ze awandiika ebintu bingi nnyo naddala ku kibanja kye oba omukutu gwe ogwa Twitter era ng'ayogera ebintu bingi naddala ku nsonga eziba zifa mu ggwanga ne mu nsi yonna era nga mbino yayogera nnyo ku nsonga za Russia n'eggwanga erya Ukraine era ng'agezaako okuwagira eggwanga erya Russia yalagira ddala sayidi omukulu Muhoozi Kainerugaba ate najja ayogera ebintu bingi nnyo mu magye naddala ebitisiza ddala bannansi abeggwanga nga eria Uganda na yate amaziga agamolekedde agaddiridde okuba nti omukulu ono bwe yagenzeeko ku kibanja kye ekya Twitter nga bulijjo wakola atere abeeko obubaka bwateekayo mwatu yagenze okwekanganga akaunti ye bagidiritinze obanga tekyaliyo Muhoozi ne ttiimu ye bagezaako kukola obutaweera kubanga bakimanyi nti Twitter eno gye basinze ofuna popularity oba abantu gye basinze okubanga babategeera okuba nga olw'emirimu gyabwe gye bazze bakola egimu egitakwatagana na kubeera nti be bali mu buyinza egimu egy'okuba nti bazze batulugunya abantu naddala mu ggwanga erya Uganda so bingi nnyo ebibadde bikolebwa eyo nga bawandiika obubaka wali ku mukutu ogwa Twitter naye enkya y'olunaku olwaleero amawulire agazuuse galagira ddala nti mwatu omukulu Gen Muhoozi Kainerugaba akaunti yeno ezze emupushinga oba ezzeemu wa ettutumu n'emuwa ne n'okuba nti afuna ku buwagizi naddala mu bantu abamu mu ggwanga erya Uganda mwattu essaawa zino bagijjeeyo era nga edidirited saa zino ne wogisearchinga tebasobola kuwa information yonna omanyi social media zino oba application zino siffe abazifuga aneoba mukulu otya mu nsi gy'oli naye ate zonga zo zina bannyinizo so mu mbeera eyo bwe batyo bwe bakoze akaunti y'omukulu Muhoozi Kainerugaba era ng'essaawa zino obusungu bwayina bw'omusala mu maaso ayinza okukola kye yakola kakwenza okusinziira ku allegations kakwenza ze yasaculatinga mu mawulire naye ffe tugamba bugambi nti Muhoozi ye nga ye asooke yetereze akaunti ye bwe bayakudda bajagezaako kubanga bajikomyawo kubanga ffenna tumanyi nti ine mabegaka nga tugenda mu kulonda Twitter ya suspending account mpitirivu nnyo naddala ezaali ezaabo abakolera National Resistance Movement bagiyite NRM ne Facebook yakikolako nga nimwetwalabira nti abakulu ba Ashba Kato ba Jennifer Fulfigo mu mwe basubira engugu zaabwe era mpaka kati tebakomangawo so bwe bityo bwe bikyali ne nga ffe tugamba nti tukuwa updates zigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatu era osubscribinge gwatannaba.